Kale, omukulu honorable Odonga Otto ono mubaka okuva Mambokeyo mwalu omukulu ono yavunaniddwa mu district ye Paida era nga yasindikiddwa mukomera aliyekulu abereyo okutuuka ng'ennaku z'omwezi mukaaga nze ejja kuba weekend gye tugenda omukulu Odonga Otto avunaanibwa okukuba abantu n'okukola ebintu byabwe mu bugenderevu era ng'ono omulamuzi yamugaye munaye genda obereko mukomera obereko eyo osobole okuba ng'ofunamu ku discipline onodda ng'ennaku z'omwezi mukaaga April osobole okuba ng'owoza honorable Odonga Otto ono y'omu ku basajja abatasiba zikweya y'omu ku babaka abadde mu palamenti y'eggwanga naye ng'effujjo balina liyitirivu nnyo oyo nali mulabyeko ng'agenza kuba ng'asinzira asamba emigere mu palamenti wakati y'omu ku abo abatunkana ab'SFC mu biseera byatogikwatako n'azifunya engumi n'etandika oba okitegedde eyo mukulu oyo honorable Samuel Odonga Otto kati bagamba ennaku ze bwe yali anoonyeza obululu jjukira mu palamenti tagenda kudda baamuwujja akalu ennaku ezo yakola omuvuyo mu kitundu kye waabwe eyo mu kitundu kye Paida n'akuba abantu bubi nnyo n'agaddako olw'okola n'ebintu byabwe mu bugenderevu nga talina muntu n'omu gw'asaasidde bambi omukulu honorable Odonga Otto effujjo lye yakola ng'omukulembeze kati mune baamugambye genda obeere mu kkomera ofune mukupisa omanye nti neggwanga si lyammwe liriko bananyini lyo era ne bamuvunaana wiiki namba gy'agenda okumala mu kkomera eyo then yakomera n'obanamu appeal so abwe butebekuli ono MP mulamba yakola effujjo kati MP ali mu kkomera neyonaliba ali mu kkomera Ssegirinya oyo ali ku birala ye Nsubuga ani Pawulo waliwo Nsubuga oyo gwe bagambe yabba akasimu w'ebusiro naye ali mu kkomera kati ababaka basatu bomamanyi bali mu ki bali mu kkomera naye nga ababaka waadiwewunyi obahanga Odonga Otto lwaki wandize mu kuba abantu nozabeera frustrated bambi olwokuba bakola dda mu palamenti n'asalawo akole effujjo asobole okuba ng'ate ayo n'ebintu byabanne kale nno ebyamutuseeko byebye omukulu oyo Odonga Otto juzi yatugambako wano talina mulimu tamanyi bw'agenda kikola kuba amaze emyaka 18 mu palamenti 15 nga tananyagako ku mulimu tamanyi bwe bakola nga mweralikirivu nyo nenga omusajja amaze emyaka 15 mu palamenti n'okuba ng'alina bbiliyoni nga bbiri zaakoze zaharagawa kale kyekyo nze wasemanuwe.